Entabwe eva ku nnonda y'obukulembeze n'emivuyo mu nteekateeka eno. Kino kye kivuddeko ekibiina okwongera okweyawulamu nga n'abamu ku bammemba bayabulira ekibiina ne baddukira mu bibiina ebirala ssaako okutondawo ebisinde by'ebyobufuzi. Olwaleero abamu ku bawagizi ba DP bakedde kusuula bubizzi obuwera munaana ku kitebe kya DP ku Balintuma Road nga babusibyeko bendera za DP nga bawakanya obukulembeze bwa DP. Oba tewamatira, ddembe lyo butamatira, kuba sirabangayo awangulwa n'amatira. Ddembe lyo butamatira. Omu ku bo, Ismail Kirya, eggulo yazze wano n'akima foomu. Eggulo yazze wano n'akima foomu. Wabula akulira ebyokulonda mu DP, Kennedy Mutenyo, bano abasekeredde nti bamala biseera kubanga mpaawo kiyinza kukyuka. Abagunjufu bw'otosanyuka ogenda mu kkooti. Norbert Mao yali akyogera wano jjuuzi. Tosobola kugenda mu kkooti ate n'ogenda mu Electoral Commission ate n'oleeta enva za banno. Mu kiseera kino ekibiina kyongezzaayo ebbanga ly'okuwandiisa abeegwanyiza ebifo by'obukulembeze ku mitendera egy'enjawulo ku kaadi ya DP okutuusa ng'ennaku z'omwezi 26 omwezi ogw'omunaana 2025 okuwa abantu abalala omwaga. Ebyo nno bye byabadde ku Balintuma side zeeyo nga enva zo ziri mu mbeera ki bannaaye? Mbadde ludde okulaba ku bubizi obuddugavu obwo bali butambula ku kyalo obwo. Naye kati obwo obulonda otya? Ogenda n'ogenda mu nyumba maka gooli bwatagenda bulunda obwagaza. Nebuuza gye bajja idea y'okugamba nti katulonde basically bwa bulaaka bwokka, mulimu n'okutambula ogende woli bulaaka. Bulijjo basuula bweru, bulijjo basuula bweru obwa bulaaka, mbadde naaludde okubulaba. Naye nina n'ekibuuzo kyenjagala okubuuza: embizzi ezo ezisuuliddwa, kubanga zo wetukola bwetuwandiika lisiti y'enva ezigenze zisuulwa nyingi, waliwo ezasuulwa ku NUP omwaka oguwedde, Lin Wasaava ze yatwalayo, kati waliwo ezatwalibwa ku paalamenti eyo, ndowooza ziringanga seri za mbizzi za mirundi ng'ena, zirina okuba nga zikuze, ziri luddawa? Lutalo lwetugenda. Naye kati lwaki bakozesa zo zokka? Ndowooza At least bandirese ku mbwa. Kati obutasobola lwana Bagyemuwolerako. Baleete ku bintu ebiyinza oleetawo embeera. Tibigenda kulwana, bigenda kuluma abantu, ne tebulina babuyita bwa ddembe. Kati bukole ki? Busajja bwattu bwaleeteddwa ne busuulwawo. Naye nze ndowooza akati Naye ndowooza kati ababwettanira bagambye enva ziringiddewo. Naye nze ndowooza buli woofiisi ey'amaanyi ng'erina accountability ya public, mukole bukozi kisibo bwe baleetanga mutwala nga mulonda. Kale bw'oba oyagala okulumya omuntu, bwe bukwate buteeke mu kisibo, bawe n'update nti kati bwe mwaleeta bwe mwaleeta butuuse bukuze. Wano Kati butandise buwase, ozaala. Kati bwazadde awo neyobufuzi bwe tutuuse. Naye kale katulabe ekinadda mu DP, naye nga ekikanya abakulu abo bukulembeze, tebamatira na kulondebwako omukulu Norbert Mao. Balowooza nti Electoral Commission yandibaddeko nekyekola kyetakoze. So ebirala tunagenda maaso nga tubyetegereza mu maaso awo. Kale.